tudde mazima Museveni nange nkwekubira nga batutadde mu kasengaka kamunze naawe making a sure nti nfuluma yo kiwedde kasita bateekayo omufaliso nga tewali mundu tewali kutiisatiisa tewali kutta muntu nga teyeesaliddeewo nange nkwekubira mba nakumaze dda nga batutadde mu kasengaka kamu just bikolwa byokka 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 Museveni nkumaliriza nange nkwekubira bane teacher tulinze lumbuye tugenda mu weeks tugenda kati mwezi omuntu talabikako bannaye twakuwama obudde nga tumanyi otegeka bibyo tuviira naye ofuuse oguzibu bannaye mute lumbuye twagala lumbuye nze nkwekubira nti ayogera amazima gwe bakima nze nkwekubira nange ennona nakubye dda kasita bajjawo amagye ne batuleka aba babiri mu kasenge ne bwe bakasiba Justin ne batuwayo 30 dakika 30 mba nakumaze dda nakumaliriza dda obwo obutitizi mba nabugyewo dda kuba omuntu waayogera amazima sigamba nti bamusibe aa naye nze njogedde mazima ba freedom fighter babate mba nakuwadde dda mba nakubye dda n'obwo obuyisimu obujja buzungira kuno ku social media tebumanyi nti emyaka gyabuleka dda ujja busimikira ku Bobi Wine amanyi pulezidenti waffe omulungi ennyo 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 gwe twalonda.